Good life, good life, I'm happy for you. I'm happy for you.
Kubanga leero ziweze essaawa nnya omanyize ndi mukiga kufumbira akoze obulungi kosa kwogerako n'akoze obumwogerako agowizo wabadde mulungu ziweze essaawa nnya abaafrika nababanja balansi gebakkalawo naye omukyalo oyo abadde nga malayika n'akubira essimu simubanja n'mpita webatijangu mu ofiisi yange inawo sente ezo sente nga gwazimpadde sirinnyeeko na boda yabadde balansi yenyirinyira afuka nagoyaga bade mukubire kumukwalokifunzukulu onkolereku bajjaawo wizo muganda wange sirina kyenkubanja ekyamazima bangi bakaddewo nabo manje saawa bbiri nga balooza tugenda kuswala kati mutulabye generational promoter ne generational artist wizomanizo mugeri yenjawulo sigenda kuvaamu biro tebikoma wano tugenda kulietingawo ekintu ekyenjawulo hati ati tusanisa okulaba maama bambi weebale ogavumenti enamba gotuyambye gavumenti enamba muveeyo abantu bamulabe bulungi hati ati kyogera nkiddamu era lwaki kuyise mu ngeri yenjawulo bano bonna bazukulu ba muzeeyi towa oda endongo yekuwo ne paka tulabe dpc simanya occ simanya ppp ayogera kino kiva mu radio ngwizo good life genda kikuwaŋŋanze binasemba natunda bitundu kino kikwadde hajati mulolo wagedde nyo endongo ezo zabadde ez'abaana nga njagala mumpe sente naye nkikuwadde mulo mulo wizo batugambye tebatukwatako simmas jj tuwe breaking news ku screen wano